Omulungi atulaba tukwaniriza mu mboozi eno ennyuvu ekwata ku bizinga by'essese ng'ekutuusibwako ffe abaddu n'abazaana ba Kabaka okuva mu ssettendekero ya Muteesa One Royal University abeegattira mu Kakunizo oba giyite Group H. Abaganda baalugera nti okutambula kulaba okudda kunyumya, n'olw'ensonga eyo tuula okkalire tukuteereko emboozi ey'olugendo lwaffe ku kizinga Bugala. Olina ky'obadde tumanyi ku bizinga oba olina ky'obadde omanyi naye nga tolina bukakafu? Eno y'emboozi egenda okukumanyisa obuvo n'obuddo bw'ebizinga bino. Ssese Islands zisangibwa ku nnyanja Nalubaale era nga zikolebwa ebizinga ebikunokkiriza mu 84 mu disitulikiti y'e Kalangala. Bino nno mwe muli Bugala, Bukasa, Buyovu, Koome, Bulago, Banda n'ebirala bingi nnyo. Ng'oggyeko empewo z'ennyanja enseeneekerevu ezikufuuwako, obulungi bw'ebizinga bino tebulojjeka, nanti eriyo ebitonde bingi ebikwasa ensaara nga ebinyonyi, ebifo ebisanyukirwamu oba ziyite beach, ebimuli, emiti egisasamaza n'ensolo nga enkima. Ekizinga Bugala nga kino kimu ku bizinga ebisangibwa e Ssese kitudde ku sikweya kilomita 40 era nga kigambibwa kye kisinga obunene mu bizinga byonna eby'oku nnyanja Nalubaale ate nga kye kisinga n'enkulaakulana mu disitulikiti y'e Kalangala. Ku kizinga kuno kukolebwako emirimu egy'enjawulo nga okulima ebinazi, emmere, okutunda ebintu ebikozesebwa mu bulamu obwa bulijjo, okuvuga amaato, okubajja amaato, ebyobulambuzi, kuno kw'ogatta n'okuvuba. Wabula nga olwaleero tugenda kutunuulira omulimu ogw'okuvuba ku kizinga kino. Omulimu guno tegulina kiseera kituufu we gwatandikira naye nga gwava dda era gye gimu ku mirimu gikaasangwawo ng'omwami Kasimu Bwattanya. Sirina ansa gye nyiza kugamba nti lunaku bwe luti mwaka bwe guti nedda, wabula bwo obuvubi bwava dda nga bukoleddwa ku bizinga kuno, naye envuba yali etya kubanga olwaleero ddazi kuno abantu tebaalina maato, baavubiranga ku bigere kubanga n'ebiseera ebyo ebyennyanja byali bingi mu mazzi oba mu nnyanja yaffe eno, okitegeera. Kale envuba eyo waaliwo kye bayita obubigo, nga muntu akwata muli n'azisimba busimbi mu mazzi n'azeetoolooza n'agira ki, kati ng'ekyennyanja bwe kiyitamu ate amadda kibula nga kitomera ku muli kuli ng'ekisenge, n'abisanga n'akola ki. Waaliwo envuba endala gye bayita ey'emiya, okutega emiya, basibanga engeri y'obuwayawaya, abamu baalukanga nkolokolo nga kalinga kasero, eno ne bakateekako omumwa, naye ng'eri munda waliyo obuti. Kati ng'ekyennyanja kino bwe kimala okuyingira kiyingira bulungi, naye ate bwe kiba kidda buli obuti busongovu eri, buli kiba ng'ekijja okufuluma kitomera ku luwa, kyo kitomera ku buntu buli, kati bwe bukikoonako ng'ate kidda emabega, ne weesanga nti byonna ebyayingidde byogera bisangamu nga tebifulumye, ng'ositulamu omuyo ogwo bwoti amazzi go ne gayiika, byo byonna ebyennyanja ebyayingidde olwo bikutte. Eyo nayo nvuba. Ne tujja nga tusembera paka abantu waliwo okuswaga, nako kwali kuvuba, okuswaga nazi kuno nga abamu tebanakola mafumu bakozesanga mafumu emmuli ne bazisongola, waliwo n'obuti bwe bubeera ku mazzi oba buyita obusumba ne babusongola, kakati nadda buzzi wali mu mazzi amatonotono ag'ebigere gamukoma muno, ye n'alaba ebyennyanja biteevunya bitaya bijja n'aswaga. Okuswaga kufumita kulinga kuyigga n'okola ki, ekyo n'akikuba, bwakikyaswaza ekyo ne kiraaka okulaaka, oluusi kibadde kidduse naye olw'okuba akikosezza kiba tekikyasobola kusigaza bulamu, ne kidda ku ngulu ku mazzi, ekyo n'atoola n'akuba mu lusero, oba kyaswaza akati ne kakiyingira, ekyo n'akitulya ddala ku luti lwakyo n'akuba mu ki, olwo nayo neyo yali nvuba, okitegedde. Kati envuba ne zijja nga zikyukana olw'ebika by'ebyennyanja, kubanga envuba ya mukene tojja muswaga, mukene tojja mutega muya, mukene tojja mutega muki gundi gye twatandise nayo akabigo,
tojja kutega Mukene Kabigo kubanga bwo butini bwetaaga katimba kaabwo olwo kati obutimba butandika okukolwa. Enkejje envuba yazo nayo ndala, kati envuba ezo ne ziba zatandika bwe zityo era n'ebika by'envuba bingi paka lwe baatuuka kukola obutimba buno obw'omu factory ne babeera nga abantu kati bakozesa obutimba obuvudde mu ki okuvuba. Olwo n'amaato gatandikidde ddala ng'omuntu alinnya mu lyato n'ategako ewala okukwata guli ogw'ennyanja ogunene ogutaliira ku ttale. Obutafaananako nga bizinga birala, ku kizinga Bugala bavuba ebika by'ebyennyanja 3 byokka nga muno mwe muli engege, empuuta, okwo kw'oteeka ne Mukene. Mu kuwayaamu n'omu ku batuuze b'ekitundu kino yatulambululira era n'atubuulira ebimu ku bikozesebwa nga bavuba nga muno mwe muli amaato, obutimba, ennanga, enkasi, amalobo n'ebirala bingi. Yo wange lwaki tetumwewulirirako ng'abitunnyonnyola? Kati olwaleero abavubi ba Mukene ng'oggyeko eryato mwe batudde n'ekitimba kiri ekivuba Mukene kye kiringa mosquito net mu nkula, ate bakozesa emibo, ebikoola by'emibo ne babitema ne babisibako byo nga bikola nga flota, babisibako ettaala ziri eza attractinga Mukene ono okujja kuba Mukene oba silverfish is attracted by light. Kati kwe basibe ettaala ezo ze basuula ku mazzi, ettaala eri neeba nga tekka eri bubeezi okwo ku mibo egenda eri okwo ku mazzi etengeeta okyegedde. Kati abo nabo aba Mukene bye babikozesa. Kati ne weesanga waliwo envuba gye tuyita nga bavubi ba mpuuta, abo bavuba kye tuyita omugonjo eyo nvuba. Kati bafuna oluwuzi oba oluguwa nga luwanvu luliko ebifuba nga 100, luliko ebifuba nga 15 kisinzira ku bugagga bw'omu, ne bagenda nga basibako amalobo in a space oba ya mita, space ya mita pa ddobo okyegedde. Ku malobo ako ne bassaako bets kize bassaako enkejje oba obusonzi obuto, ensonzi ezitannakula obuto. Kakati olwo ebyo nabo babikozesa naye nga bigenda kuvuba mpuuta, so si ngege, so si semutundu, so si mamba, kuba byonna bika bya byennyanja ate si Mukene wabula kati bali ku kimu mpuuta. Kati ne bateekako ate buno enkejje n'ekkinga kyekyokulya eri kyeneebeerwanira okulya eddobo lino ligikwate. Ebyo nabyo bikozesebwa era n'osanga n'obwo balina bagenda ne bavuba enkejje ate ne bazikuumira mu biduraamu nga nabo biri mu nnyanja mu nnyini naye nga babikubyemu obutuni nti amazzi mwebiri babirookedde ate nga nabo bulamu tebabusse kuba bakateekako nga kalamu kabe nga kasobola okuba nga kakyazannya. Ekyennyanja kiri kikalabe kijja okkalya ekyegedde nyonkadde baba bakayisizaamu eddobo naye nga teri katatirawo. Kati eyo nayo nvuba gye bayita omugonjo, ogwo guvuba mpuuta. Kati ab'engege bo basinga vubisa butimba olwaleero. Naye weeyogera ebikozesebwa bingi kuba waliwo kati n'ebimu ebitandise okugaanibwa. Kati ng'ebisambo, waliwo envuba y'okukola ebisambo. Essambo abamu bakiyita kokota, kiba kitimba nga kinene nga kiriko emiguwa egyo nga gya mita nga 4 obuwanvu, side ne side gubaako. Kati oli ne bavuga n'ekitimba kino ne bakitwala mu mazzi eyo wali mita 4 obuwanvu, so si downwards wabula obuwanvu ne bakidropinga eyo. Kati nakyo kibaako width yakyo oba length yakyo ng'ojja gisanga nga ya mita oba 10 obugazi. Kati ne bajja bakisuula mu mazzi eri. Kati ne batandika osika pulling ne basika emiguwa gino ng'ekisimba ekyo kye basika. Kati ekyennyanja ekibadde within all that premise, abo bo tebaliiko kika kya kyennyanja okugjako Mukene kubanga bo mulimu amakowe nti buyitamu oluusi n'obukejje naye ebirala byonna bikwata. Buli kika kya kyennyanja ekibadde mu area eyo bwe bajja basika kikokota kibisanga ne kibireeta byonna ne bakireeta paka ku ttale. Kati ne babikwata okyegedde. Eyo nayo nvuba era n'ekyo kikozesebwa. Mulimu ebintu ebikozesebwa ng'era kuvuba. Waliwo ebikozesebwa okkanga ebyennyanja, okkanga obukanzi.
bali ne bajja basuula akatimba kaabwe around kyokka ne bafuna kye tuyita tayikuuni, tukiyita okkuba tayikuuni. Babajja ekiti nga kinene kyandibadde kyagala okukula ng'ekinu, wakati ne bagezaako kibajja bajjamu engeri ya hall ekituli naye nga kinenenene, naye nga ekituli ekyo tekigguka wabula kintu kukola sound nga bw'ogamba nti ekikopo kirimu ekituli naye ate eno tekikola ki. Kati ekikopo ekyo bw'okivuunika ku mazzi n'okigundako bepa kikola sound. Kati ekintu kye kibayita tayikuuni, bateekamu omuti mu kiti ekyo kyennyini omuwanvu. Kati oli nadda mu lyato n'agenda ng'amaze osuula akatimba kali, n'ajja ng'akikuba mu mazzi bebbu, kati ne kikuba sound eno n'okusamuka kw'amazzi, ekyennyanja ekibadde awo wonna ne kidduka okwekanga. Kati bwe kidduka ate eri mu maaso gye kidduka kigenda mu mazzi ag'ebuziba mu deep waters, ate ekitimba gye baakitadde kati mu kujja kuno ne speed kitomera mu ki, bijja bitomera mu katimba muli, bitomera mu katimba muli. Kati nakyo kikozesebwa naye nga kyo kyakukanga, so tekikozeseddwa nti kivuba nti oba kyekikwata ekyennyanja, wabula kyo kikanga bukanzi byennyanja. Kale ebikozesebwa bingi mu kuvuba. Enkasi kikozesebwa kuba ze zivugibwa, n'ejjambiya ekozesebwa kubanga abamu waliwo kye bayita empini. Empini oli abajja ekiti eno nga kiriko abamu ga nkoloddoli omutwe omunene, kati tubalirire omukono gwayi guno, kati nenja nteekayo ekikonde kino, eyo mpini. Kakati eno omuti guno gwenkana eno obuwanvu naye kino kikonde kino ki. Kati bwe tutambula mu mazzi muli ne tukwata oguuto ogunene okugusikayo mu mazzi guzitowa, jjukira kyali kiramu. Bwegenda okukuba bweti okulwana ejja kuba ekusinza amaanyi ekkube mu mazzi ate ofe, oyo omuvubi oba afe. Kati kyekiti kino kyakutte nti bwe bagisembeza okumpi n'agikuba ekiti kino ku mutwe be po n'eyabika omutwe oba nebeera unconscious, ne basobola ogisikayo mu mazzi ogissa mu lyato. Nakyo kikozesebwa. Yo wange obadde okimanyi nti okuvuba nako kulina essaawa zaakwo? Abavubi bagenda ssaawa 10 ku 11 ez'olweggulo okutega obutimba ne bakomawo. Awo nno ku 8 n'omwenda ez'okumakya baddayo ne bategulula. Ku ssaawa 2 baba bagobye ku mwalo. Ekyewuunyisa nti waliwo n'emmere gye bakozesa okutega ebyennyanja ng'eno eyitibwa mubiru, anti ensi n'ebyewuunyisa. Ye kisinvuirako obudde, kati osanga abaamukene batandika ssaawa emu okudda waggulu, oli asobola n'okukeesa naye kuba bo bavuba kiro wokka, asobola n'obeerawo n'abeerawo paka ku makya kasaba n'amafuta ge g'ateeka mu ttaala ze. Ab'engege batandika ssaawa 11 oggolomola amaato n'ab'empuuta ne bagenda batega butimba. Abamu bamanyi n'okusulayo nabo kye bayita ku booda, oli n'asuula ennanga ze anka, eryato ne libeerawo nga beebase ddyo litengeeta. Okitegedde? Abo nabo bavubi bwe batyo. Kwega buli bamu kisinzira ku kyennyanja, kika kya kyennyanja kyavuba bwe muva obudde. Okuvuba si kunaanya, anti waliwo obulombolombo n'emizizo gy'olina okwetantala nga ogenda okuvuba, nga muno mulimu obutagenda na bikajjo naddala ng'ogenda okuvuba. Tolira wali bikajjo mu mazzi. Kati nga kusese wano kuleeta endiga tekikkirizibwa n'okusimbako obulo bw'oleese mu mpeke nti ngenda kusimba ku essese tekikkirizibwa. Kujjako ensaano nga baba maze okukola ki leeta baate y'emmere. Bw'ogenda ku nnyanja tokkirizibwa kunaaba mu maaso ku makya ng'ogenda. Lwaki? Bw'oba wateze omutego gwo oyinza obutalaba watadde mutego gwo ng'onaabye mu maaso, so ogenda tonaabye mu maaso kikwanguyira okoleka nti okola ki, kikwanguyira okola nti ofuna omutego gwe wagutadde. Eryato bwe libeera eppya okuligolomola lyetaagisaamuuko okubeera nga linaazibwa, lyetaagayo okubeera nga oteekamu olweza, ebbombo, kayaayana, n'onaaza olusi n'ogula omwenge omuganda oba n'osala enkoko
nobeera ng'onaza bulungi eryato eryo. Eryato oluvannyuma weriyingira ku mazzi, omuvubi eryato weriyingira ku mazzi kati ng'eri ebbya, waba asimbula okugenda mu mazzi n'abaawo kyerabidde, wakomawo tagenda, alina okukomerawo ddala, kubanga wagenda tasobola kufuna buzibu naye tafuna. Cages mwe balundira ebyennyanja nabyo byamagero, anti bino birundibwa wakati mu nnyanja era nga zino ziba poloti za bannannyini era nga zigulibwa bugulibwa. Si kya buvunaanyizibwa okusaalimbira mu kifo ekitali kikyo ng'ovubayo ebyennyanja. Fish cage farming, abalunda ebyennyanja mu nnyanja, eddundiro ery'ebyennyanja naye balunda talapia. Ti babanga abalimi, ozimba olutindo n'ossaamu akatimba, ebyennyanja bwe bibeera mu nsawo ena bag, obiteekamu, nsooka kubiteeka mu buluda ng'onaga nti omuntu azimbye ekiyumba ky'enkoko, abuleese bukyali buto n'abutisa mu buluda, ne buva mu buluda n'abuuza mu second stage nga nasale bed, kati buvaawo n'abuuza ate mu katimba ako. Kati akayumba ako akaliko kategeeza ki? Ako kayumba kabeera kambwa ekuuma ku keegi, kubeerako omusirikale asobola okuuma keegi in case omuntu ayinza okujja n'abba. Kati embwa ebeeramu nebanga ekuuma ki awo in case omuntu bw'aba azze ajja kubanga etegeeza abaliwo, kuba keegi tebeera wala n'abantu abakola ki, kati eyo keegi ebeerawo ya community. Obadde okimanyi nti Mukene naye avubwa buvubwa era avubwa kiro era tavuba kwa mwezi nga mukyala Jessica bw'attaanya. Eryato ligendamu liteekwa kuba lirimu abakozi 3. Oba ye tomusobola muvuba abantu 2. Tulina kubamu abantu 3. Nyingira amazzi ekimba ky'ekinene bakikwata 3. Kati okwata bukwasi timba n'osuula olugira n'omala n'ojjayo n'oyoola. Oteeka oba n'amataala, kuba Mukene tebamuvuba misana. Ate n'okw'omwezi era abataliiwo. Oteeka amataala, n'amataala olabyemu obuntu mu lyato bulinga. Wadde ng'omulimu guno agumazeemu ebbanga lya myaka 10 naye asanga obuzibu buno wammanga. Okugeza singa tewaba musana Mukene aba si wa kukala ate buli lwalwa wansi ayonooneka. Amafuta ga bbeeyi ne bagenda kati olunaku okuyingira mu mazzi babeetaaga liita 20. Liita y'amafuta wano tugigula 14,5. Yeetaaga parafini, amataala nkozesa amatono gali amataala 5. Manteeka liita 10 ya parafini okuyingira mu mazzi. Kati ogenda okumaliriza ng'olunaku eryato okusaabala ligenze na mitwalo nga 14. Kati ne bajja bayita Mukene kati nga bw'omulabo ezo baleese kilo ziri 5 baloosa. Nandyagadde omutunda mu kilo naye tewali abagula mu kilo batono. Tundira mu baafu. Newankubadde abantu abasinga balowooza nti omulimu gw'okuvuba gwa bataasoma naye abatuuze bagwenyumirizaamu nnyo nga bano. Ffe abataasoma emirimu gye tulina okukola ekikulu onoonya capital n'oyingira mu byobuvubi kasita ofuna capital nsomeseza abaana nenyumirizaamu mu kintu ekyo kyempulira nga essanyu lyange lyonna era newenjogera kati essaawa eno era nkyasomesa abaana. Ekyalo kiganyiddwa olw'ensonga nti that's where they earn their living. Ne okuwerera kwabo abaana we basobodde kubanga much of these fishers are not born from here. They are born from out there. Kakati they come when there are failures out there.
nga they are last resort kujja eno kuvuba nnyo. The lake is free to them. Ne bagira kati abantu bafunye emirembe wano basobola okuliisa famire zaabwe, basobola okuweerera abaana baabwe, basobola okwebezaawo. Kale kwe kuganyirwa kwe bakoze eki. Ekyennyanja okisanga mu katale naye omanya emitendera mwe kiyita okutuukako. Laba era owulirize. Ekisooka abavubi bagoba ku mwalo era kye basooka okukola kwe kusiba eryato okulitangira okudda mu mazzi. Oluvannyuma ebyennyanja bijjibwa mu lyato okutwalibwa we bipimibwa. Ekyennyanja bwe kitaweza kipimo kyetaagibwa olwo kiba kifuuse undersize. Tulina kye tuyita fish table. Fish table ezo zibanga fish markets. Nti osanga nga bakidesigninga nga kuliko fish display tables, nti ebyennyanja omuvubi oli wabijjali abireeta ku kimeeza kuno ebyozebwa ne byozebwa. Emmoroka z'abaguzi ziri bifuriji ebitwala ku mafactory weebiri, abo ba middlemen weebali abanaabigula ba dealers. Kati ne bamanya buli omu weighing scale weeziri, ne bapima kilooli zaleese, ne bascreening out undersize buno obuto obwo batatwala eri ne babuzza ebbali, ne bajjako bino byokka ebinene ebiri size gye baagala, ne bapaakinga mu ice. Oluusi ebimu muliko n'ebyuma ebikuba ice okulaba nti ekyennyanja kino bakikumira mu ice ne kisayonooneka, ne babikola ki paka eryo ekitwalibwa ku last market. Kali waggulu nnyo era kituuse okubeera nti bannakalangala tetukyawoomerwa oba tetukyalina mukisa guwoomerwa kyennyanja oba kulya ku kyennyanja okuggyako ng'olina ssente. The demand is high out there. Etatuganya naffe bano abali mu bizinga kulya ku kyennyanja. Due to the high demand out there, tulina ba middlemen bangi abadiiringira mu ekyo mu byennyanja. Kati babigulira ku myalo kwennyini. That's the market. Kanosa nti biri ku market balwanira na birwanire babira na competition okubigula ku bavubi. Kanosa nti the residents inside the island oba in the island tetukyalina mukisa. Kati byonna bigenda bugenzi out babitwala butwazi katali kebwendi kuki. Kati fentwesa nti demand is high era market biri kyatunzi kyamaanyi. Era okuba nti kyatunzi kyamaanyi ate kyekyali kyaleetera ne abamu kye bakola kye tuyita illegal fishing, abantu okukola envuba embi bonna banoonya okukwata n'abalala ne bakwata undersize younger fish. Lwaki banoonya kukola ki? Kubanga oba ekinene bakitutte eri omukyala ayagala okulya ku kyennyanja. Kati ono alina kano ak'olubatu ye n'akatambuza mu kyalo era n'afuna ssente. So nga ate abasse generation eyandibadde ddako next breeding aba agisse nebeera nti n'ebyennyanja tukyalina mu mazzi kati bitono. Enkolagana y'abavubi ne gavumenti obadde ogimanyi katugikulambululire. Enkolagana y'abavubi ne gavumenti tekirinaawo gundi yonna gye kibadde kireese okuggyako engeri gavumenti gyekwatamu ensonga yeyokka abavubi gye batayagala. Guno mulimu era is an income generating activity to different families okiraba and communities. Kakati ng'ensonga ya kubasomesa ki gavumenti kyoyagala kiteekebwe mu nkola nonti okubateekako eryanyi erisukkiridde. Kubanga right today we have seen loss of life lwaba government officials nga bazze okukwata abavubi. Tonnamanya oba oli avuba bubi ali mu lyato lye akoze eki naye we mumutuukako tonnalaba na byennyanja byakutte mumukuba. Kati abamu ne weesanga nti batya balaba eryato lya gavumenti lijjo balumba babuuka bubuusi ne bagwa mu mazzi kuba bamanyi bagera basi bagera bakuba yeti abamu tebamanyi kuwuga ne bafa. Abamu bagudde mu mazzi mawanvu nnyo olugendo litasobola dduuga kulutuuse eno ewali ekizinga okusinziira eryato gye libadde still bonna ne balemererwa ndewe ne bafa. Ate nga gavumenti newankudde balaba nti bagudde mu mazzi bano ng'abakozi ababalumbye nti wuuli akyawuga temulumba nti emukwata ate bukwase emuggyeko wabula ate babaleka bulesi. Eventually oli aba yakawuka ko wano nawolinaako ate n'afa bufi. Kati okoze ekintu ekitakoze eki ekitasevinze life gw'obazze tonabakwata nti kino kyolabye kifu nti kati obakutte the culprits wabula bo olw'okutte ate tobasevinze wabula okikubadde nga muzannyo n'onyumirwa gwe n'ovuga ate lyato kuba most cases webamala bakola bwe batyo ne balanga babuuse mu lyato baguddemu ate bano nga bavuga nga bagenda baleme kuwa ripooti
nti bali bafudde endabo baba bakoze eki naye ng'ate gwe obasse lwa butabawa kyakkola kirungi. Secondly, olw'obwavu, embeera y'obwavu, abantu abamu baganye okuabidinga with laws. Government gundi ezeetaddewo. Kati kubanga abantu bali mu bwavu baagala ekyokuliisa abaana, baagala ekyokusomesa abaana. Kati eri omugaana talina ate ssente z'omutale. Kati for example, kampeewo ekyokulabirako. Abantu bakubajjanga amaato gaabwe. Ene size. Amanene n'amatono. Olina alitwala okuvuba. Government olwaleero ng'obwe busobozi bwe naye ng'avubiramu bulungi. Kati golwaleero nojja ogamba nti amaato gonna agali size bweti katugeze fuuti 15 okukka wansi tetujja agakkiriza ku mazzi. Naye ng'olubaawo terukyagulikako, kiki kyonna materials tekyaguliko, omuntu oli talina ssente. Kakati najja bwe n'omuteerawo nti eryato erinaavuba ku mikono lirina kuba na fuuti 26. Ekigambo fuuti 26 okuva kuno nakuli. Eryato ddiba gisa lijja kuba mu bukadde 5. Omuntu oli talina na capital wa mitwalo 3. Kakati gwoyongedde omwavu waliza ddala olw'okuba tasobola kukola ekyo ky'oyagala atuukirize. Kinene nnyo. Era kivuga nti right today twakitadde nti okuvuba kati kwafuuse kw'abagagga. Abaavu bonna babagobye kuki? Ku mazzi. Olw'ebyo obutimba Juli oli abadde alina yinki 4. Nga yinki 4 ekwata engege, kibaati, enkulu neki, nekwatamu ne size kale ntonotono. Kati nga kagula emitwalo, for example, ngenda teekawo kyakulabirako, nti kagula emitwalo 3 akatimba kamu. Okitegedde? Nalo nateekako birala bikakolako okutuuka okuvuba. Kakati gwe olwaleero bagaye nti bagule yinki 6 okudda waggulu. Yinki 6 ekkowe lyayo lye kino ddene bwe liti erikwata ogw'ennyanja ogunene ennyo. Buno obutono buba buyita bino ebitonotono biyita mu buyisi. Kakati akatimba kano kagula emitwalo 6. Omuntu yeetaaga okugatta obutimba 50 okusobola okufunamu kilo zakola ki zayagala. Kati ono ajja ttega obutimba buno 50 akomewo ng'afunye engegezi ezenkana size ezisobola okukwata mu katimba ako 2 bweziti. Okitegedde bulungi? Kati amakulu gaakyo kitegeeza nti naye yennyini ajja kwokya amafuta okugenda ewali ebyennyanja ebyo ebinene ebikulu neki ate aveeyo nga tukiyita yeekungudde nga tafunye. Kati ng'omugagga ajja okubeera mu process bwetyo. Bano bamufuna mpona bonna bajja kuba tebasobola. Kati eyo nayo baalya naye nti abantu babaavuwazza mu ngeri eyo neki ate ne bantu bawadde ki kyakkola oba tebabategekedde. Okwerijestalinga gwe kennyini mu mwalo mozze n'eryato lyo baligenda vubira mu mwalo ogwo nalyo lirijestalinga litandikira aliwo obukiiko bwe tuyita BMU, Beach Management Unit. Kati obwo bwe butandikirwako ku kyalo then n'okubeera nti eryato lyo lirijesitalingibwa mu Fisheries Office. Okitegeddeyo ekitundu ekyo era Fisheries Office yabaawo oluusi atambula oluusi mmwe mugendayo gyali waba tazze mwalo eryato lyo ne baliwa n'ennamba. Era singa simanyi bamwageetegereza galiko ennamba. Kati bwe tuba nti guli omwalo guliko lutoboka kati ennamba yawe etandika ne ero enzo tandika ne Kalangala K simanyi ddi mu busirise ne bateekako ero nga kitegeeza nti Kalangala district bikoze bitya ne bateekako ne TKTC ekyandibadde KTC Kalangala Town Council wano tuteekako ero ne kiraga nti Kalangala Town Council naye omwalo ki lutoboka then ennamba n'obeera nti nze ndi 2-3 Kalangala Town Council mwena nga kuliko MW nga lidagala lyemwena kati n'eryato eryo weriva eri ne lijja eno okuvubira wano erutoboka nga libadde lyemwena bamanyi okubuuza nti ono atunonyeemu ki kubanga abamu baba bakozi ba bikolobero boyinza osanga nga bagenda okuvuba eno basanga obutimba bwa bannaabwe babusala ne babubba ne babiyunga okwabwe. Oyinza osanga oli wasanga obutimba bwa munne yamusoose okutega ategululamu ebyennyanja by'oli nga babbi obwo buba bubbi. Okitegedde? Kati ng'eri bamugobye olw'empisa ze ezembi najja erimbika mweno. Kati byonna kyekunoonyereza ne kulya nti balinoonyerezaako naawe lwaki wazze eno. Oyinza okuba eryato eryo lyazze naye nga lyeri n'asalawo obutatwala byennyanja wa mukama we najja abitunda eno eryavuga eryato nga kkalu agambe mukama we nti saafunye. Kati byonna balina enkolagana ennungi kati ti abavubi bakwatagana ow'eno lwaki oleese ebyennyanja byo bitunda eno ki ekibadde.
okyegedde newankubadde waliwo some consequences ezibalemesa oli n'abitunda eno ayinza okuba nga baddayo akasinsi ne kajja oba empewo nejja atugeze ebyennyanja oba byamugonjo oba byaki nga yabivubye dda ku makya bigenda kwonooneka kati nga wanaavugira okuddayo okutuuka mu mwalo gwe bigenda kuba biduze oba obyonoonese kati n'asalawo n'akyama mu mwalo guno nakkiriziganya n'alaba chairman BMU n'ababuulira nti ebennayo olw'ensonga bweti nsazireebwa abaguzi ba wano babigule mukama wange egundi era bamukubira waliwo okubeera nti bagenze kuvuba egindi empewo ne basanga eyo amafuta ne gabagwako kati ne basobola okuseeyeeya ne bajja batulaki ebyennyanja ate byo byogenda kwonooneka era ne basaba bitunda wano era bakubira bakama baabwe okyegedde nti alize ne kiro bweziti azitunze wano nebali ne bamuwa sente kati enkola ennungi eyo enkolagana ennungi eyo yajjawo era kati bweri obuvubi butambula bulungi n'olwekyo ffe ab'akakonezo kano tuwunzika nga tukubiriza abatuuze b'oku bizinga byonna okwongera okugondera amateeka gavumenti geeteekawo naddala okutereeza eby'envuba ku nnyanja n'okwongera okwettanira okuvuba kuba ebirungi ebikulimu nfofoolo era tukwettanire kubanga kufuna kiralu. Katusisinkane